Kale, uchalu wangalu wa mindi, full figure, ono, yali mwetegefu nyo, to take over, buli muntu yenna alimwa okuwayo kulwa COVID-19, oba kulokutasa banaffe abali mu enjala. Full figure ono gw'olaba, abadenga alumbagana buli gw'omanyi, yavumwa ono buli kiramu, n'alangira buli muyimbi atalese, naye, abantu ne bavaayo, ne bamwambalira buli wayogera kigambo kimu gunte wawaayo nga bantu bambuuza gw'obaddeyo ki. Kunte wakola kino abantu bambuuza iwabati ya chikola gw'obaddeyo ki. Full figure otogerera avuddeyo n'akwata milioni emu eyesente n'agiwaayo mu National Task Force ekwasaganya ku nsonga z'okuyamba eggwanga n'okulwanyisa akawuka kano aka coronavirus. Task Force eno yateekebwa okusobola okubanga enoonya erwanisa n'okunganya emmere okugiwa eri bannaffe abatalina kaakuza eremu abatalina kaakulya de n'akatono. So Full figure alagambye nti akadde kamu kewaddeyo kamala n'abala batandikirawo kati n'omuntu walabye kuba kati buli kimu bibiri ky'anaayogera kimu bibiri ajja kuba awoza kimu nawaayo miliyoni yake mwe nga tewaleeta. Olaba dda tuvuma nga tana kiyawaddeyo olwo kati nga waddeyo akakadde ka sente muganda wange omuntu anafuna wanywa ku mazzi Full figure nga waddeyo miliyoni ya sente. Yo miliyoni yagiwaddeyo tukwebaza nnyo for that case. Thank you so much for the 1M. You are the chief of what you onogola bayafuka presidential advisor. Yeah, fuka presidential advisor kusonga za bavuka mu NRM. So yakute milioni mna ajiwayo katika avumefe kubaya jiwandeyo. Olaba denga avuma abantu wano ngatanna wayo. Katinga waddeyo tunanywa amazi. So awe tuli. Nze waso Emmanuel, mbo nyoko nga mtugobera tusenzia kuligana life tonga bulijjo.